Kwagenda timpula abantu. I know, right? Nenkya yaleero abuddeyo bawunsa akulumiriza nti mwamukubye oba ganga we yamukubye kituufu oba okuvokisi kyate n'omukuba yamukuba bawunsa kati obunyama akola bwaki bawunsa bandi manyi ekibakozesa ennyembe biri kufuuka byuma kati ye singa ye yankubye ndi wamuvudde ayoga n'omukuba swami ye singa ye yankubye binda ko kusimanga golo zafe tibatukuba mulafe batukuba mu ndi twaka ba platform kuja ugamala te bamusa yakozeche yankubya awe kiba bago bagulina neka ni sofa bamusa de yakolechi kole ebyo yakubye ne police oza lwachi anti olira bebe ko police ni badenga bantu sibanu babsi badanga lina bana kufuka ba kabi yo police nawe sosho bino ba mu community bakola bidimo jafe osegedi na ye tena unga majirimu bozimbo muziki tinga tuvoko ya tesigwa fuka yimu hapo achegede ona no kuguzi mango limu kafi achegede nesi kuchalo nache sigendo kole wao kodya kube ebyuma toja fuka byuma osegera eh osegera oza lwachi ku mulyango gwe bate batekawo munadini kubulirira bantu batekawo omuntu gwa manyali solid era nawe nojjango kimanyi nakugezeseza kubano ndabe wawe ntuuse osolo kubanga okyeyita kibanda nolaba kubanda obubanda n'obuvamu bano obusigalamu ayo kawulidde kaako kati waba omugyemu kugamba mugambi gosobola kubanga beyita kibanda nolabakubanda nokola ki n'obuvamu mumajemu bamulanka ez'enjawulo baligambye nti yomujasi naye mubamulanka ezaki ezamu oli mujasi abakugwagula saluti mpaka kukuda fulumu agaavu okitegeera ebigenda kubeerawo mpaka baba byogedde ku bakamiiri ku babobi waini okitegeera nebyogerwa ku bakabi my friend omuwamagezi kibaawoamagezi genda kumuwona wesumanyi naye kusande wagendawo okuvokisa nalina muyite nno sebe ekyewunyise muniga asookunjolera ngaoli muyite oli invite lino nakubwerere ku kapate kaabwe okitegeera ekyoyagala kwaza ngu yemukuyingira mu nsonga anaddala kumwaza mbe yaiti yagezaako kukwaza naye n'ogaana bali babamusa bameka yaliwo omu bali nabamusa omu ku mulyango yaliko omu kyembuze bali nabamusa omu tetumanyaaetukolaebalatena security yagamba walina egaali nga nene nesinga babawuso babani tanyiza okuja ne role esatu sebo ezabantu agamba nero likuwante lyakunoonya ayagala ogenda muliyirira sebo lwaki temuzze naye waneeno nze kimanyi omuntu alina oba mu insurance ne management. Okay, there you go. Eyono yoyo alien skin yoyo mukubi wa nako teyakyeganye but tayabye ganye wadwade yadde okay. Okuja kwanti kati tuli ne omukulu luko esigire ayongera okutunyonyola oba ensonga eno bagitegeddeko mukama wange ewo nkolera osibyo kya mukadde wange ndewo mwami luko esigire ensonga y'omuyimbi eyakubye bawunsa wagifunyeko wagitegeddeko kyenyimba okukakasa nti ndabye akapapula aka reference number kagambibwa nti omwami oyo ntale yaguddewo omusango ku polisi yaffe ekatwe okay. Era nga bweripoota tuzze tuinoonyereza ku misango egy'okulwanagana ne guno nagwo tujja gunoonyerezako naye kyetusuubira okubeera epami ntale kuleeta abajulizi abagambibwa okuba nti baaliwo ng'ebikolwa byonna bibeerawo n'okutuwa foomu ekakasa obunene bw'ekizibu oba ebisago bye yafuna medical report eba yamuweredde okuva eri poliisi okusawo omukugu agijjuzeemu so waba agikomezzaawo kiba kiddako kyakunoonya eriyemisikiniamanyai. How serious is that case? Era singa chimu gumu gwamu vi, what are the repercussions with such a case? It is not a capital offense, so temanyi asotitewa capital offense. So naye nga bakusiba basobola okusiba bakusiba emyaka emyaka ebiri musanvu kisinzira. Kisinzira. So what do you advise?
Ina kwa advising achingi sono kwa fenga polisi kwa kuwabula kwa kunonyeleza, fetuja kunonyeleza na chitu saba ADNSK imanya ntare kwa kwa kina tretro ujiri zivona omori medical report na wadde onge vikula vino vivela uwe wanti ya wadde bara CCTV footage wa sirikala wa ino gena ni wazijia yoto uroku wanti na tuzimba faya but they can but singa ADNSK ni amweto ndira chisovuru kugwe rao nebe tonda neba reconcile inga ee cho chiri kubo na efe inga police leftira ku ingi la jomu nsongego okay ezo kuwa ganya abantu na ee nga wako wataga ina ofisi ya DPP paso woku wangi nga wajia wa umusangu obo mkushukwe taba ganya na efe ofisi ya police kari tuwe anzi zanyo mkuru luko isi jire webale always kubeerao and you know keeping us informed on such matters kali tukaenda kwa tola mkatone nyo tukole kusentesa wa kama bafe that is the issue with the alien skin insonga wetu seka tukole kusente tutaliko program kwa unyemu 360 yeah man.